Eba viewers bange mugamba mutya nje baleko nyine sanyo ringi kola bantu mwaka guno nagutandika na mwe era ngumaze ko na mwe sanyo sanyo kubera anti tubade tujja tuchukuba all along era nga nyina akalabo kemba tegekeddeyo gowe nagenda okubeera mu bantu 50 abagenda okusooka okulaba video eno era bagenda okubeera mu abo 3 abagenda okusooka okukomentinga wansi awo nyina sanyo lingi tingenda kubateerayo ku kalabo ka festival eno kubaagaliza kubeera nti muyita mu mwaka guno omulungi tusinkane mu mwaka ogujja n'akalabo ko aka keeke kutandikana ennaku z'omwezi nga 15 n'abo abanaasooka okukomentinga wansi comments 30 aganaasooka ngenda kwewangulirayo keeke okuva ku Hakim Cakes and Deco in conjunction with Shalom Foods ekireka oli access tea ku kitundu ky'ekireka oyina asobola okutuukira yagenda akukimirayo keeke ekuyisa mu mwaka guno nga ekuyozaayoza okubeera nti tukikubye ffenna tusomye ffenna tweyigiriza ffenna tubaddewo ffenna nga tujja tubanguka akalabo ko keeko genda nako webale nnyo okuba nange webale nnyo okumpagira webale nnyo okutwala budde bw'okunteeka mu data kulaba byenkola webale nnyo okutambuza vidiyo ze mbadde nkola webale nnyo okuzilikinga webale nnyo okuzikomentingako tambuza information eri wano webekkoledde gisendingire munno naye asobole okubeera nga afuna ku magezi agava ku Kim Hakim's videos. So ka offer keeko akalyo okumpi ng'osoboka utilizinga njagadde nka sharingemukko naawe nga nkatwala ng'okusiima era nga mbategeeza nti tuli mu testing 1-2 omwaka ogujja tugenda kuba mpya tugenda kuleeta enkuba mpya byuma kyekyo tukyali wano ne bu TikTok likers obusinzi otukolera omwaka guno bwe tuli mu uploadingayo temuddaawo ne mwebuuza nti kimu kiki yabulira wa tubaayo tukyatereza mu byuma nga nammwe abali e Kampala nga we mwejavaana ne bukeeke bwaffe mwebale nnyo okutuwagira ne keeke production yeeyo nayo eyagala ebajjagulizeeko ng'eri wamu nammwe mwebale nnyo kyemukoze nnyo kyekyo kyekyo so kati tueiminge okunoonya abasubscribers abasukka mu 10 mu myezi gino egiddako olaba katusobola okuba nga tugenda katukuhitinga 4 mu gino just emyezi ebiri egisoose bwe tuneeyongera nga tukikuba twongera okusensitizing eggwanga twongera okutereezaamu emmanya y'abantu n'okuba wa information ne bagikolerako kijja kuba kitukolera nga kireeta okukulaakulana mu minds z'abantu mu nkola y'abantu so mwebale nnyo kumbeererawo mwebale nnyo mwebalire ddala tewerabira okupikingayo kakeekeko ku Shalom Foods ekireka kutandika n'ennaku z'omwezi nga 15 omwezi guno kavudde wa Kim Hakim's nga akalaboko ak'omwaka see you next year ne episodes zaffe mpya ennungi mu bya love mu bya business mu bya social affairs mu bya financial literacy mu bintu bingi bye tubadde tujja tusomaawo tugenda ku unleashing a topic season ate omwaka ogujja see you bye bye mbagaliza festival ennungi n'omwaka ogw'emirembe sigadde nze Kim Hakim's a single better agenyo mwebale nnyo mwebalire ddala singa si mwe singa siriwo.